Tata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Tata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo, omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Nsanyusa obbalaba wano ku mumbejja wa Yesu, lift up your faith altar. Manya n'eddoboozi yenza omumbejja wa Yesu NKSM. Ku lwabo ekisa kye tuli balamu, twebaza Mukama ku lwekyo. Mwasuze mutya era mwasibye mutya? Kansuubire nti ffenna tuli bulungi era Mukama atukuumye bulungi. Si lw'amaanyi si lwa buyinza naye olw'ekisa tugulumiza Mukama weewaawo. Yes, olunaku olwaleero tugenda mu Bible reading yaffe. Nyaniriza buli ssekinnoomu yanirizaako munno, oyo munno ayanirize munne mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tugenda kusoma essuula yaffe lunyiriri ku lunyiriri, vaasi ku vaasi, bwe tutyo bwe tukitambuza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Suula ku suula kwe tutambulira. Yes, omupya eyakatwegattako nkusaba n'obuwembeefu olikinge okomentinge then oluvannyuma olyoko subscribing. Mukama ajja kunkolera obulungi obutagambika. Yes, kati kowola omwoyo omutukuvu tuli mu kitabo kyaffe ekya Leviticus noba mu Luganda nti Eby'abaleevi. Hallelujah. Yeah. Kowola munno ne munnaakowole munne mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omwoyo wa Mukama Taata tukwaniriza, Kabaka wa bakabaka tukwaniriza, omusumba omulungi, jangu mukwano gwange, jangu ofuge. Muffe tetusobola era tetulina maanyi wabula gwe omwoyo w'Omukama bw'otuuka tulabawo enjawulo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Fuga nga tuvaawo era oluŋŋamye. Kigambo kyo leka kitukolemu omulimu. Otusasire tubadde tutambula obubi bwe wantwandiremeseza Mukama Taata ekigambo kye tukolamu omulimu. Watunaazira omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Haleluya. Oluganda mwoyo mutukuvu atukulembere mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Essula y'e14. Mukama n'agamba Musa nti lino lye linaabanga etteeka ly'omugenge ku lunaku olw'okulongoosebwa kwe. Anaaleetebwanga eri kabona. Awo kabona n'afulumanga mu lusiisira, kabona n'akebera. Kale laba endwadde y'ebigenge bw'eneebanga ewonye ku mugenge, kale kabona anaalagiranga okutwalira oyo agenda okulongoosebwa ennyonyi bbiri ennongoofu ennamu, n'omuti omwerezi, n'olugoye olumyufu, n'ezobu. Awo kabona anaalagiranga okuttako emu ku nnyonyi mu kintu ky'ebbumba ku mazzi agakulukuta. N'ennyonyi ennamu anaagiddiranga n'omuti omwerezi, n'olugoye olumyufu, n'ezobu, n'annyiika ebyo n'ennyonyi ennamu mu musaayi gw'ennyonyi ettiddwa ku mazzi agakulukuta. Awo anaamansiranga ku oyo agenda okulongoosebwako ebigenge emirundi 7, n'amwatulira nga mulongoofu, n'ateera ennyonyi ennamu mu ttale mu bbanga. N'oyo agenda okulongoosebwa anaayozanga engoye ze, n'amwa enviiri ze zonna, n'anaaba mu mazzi, kale anaabanga mulongoofu. Oluvannyuma n'alyoka ayingira mu lusiisira, naye anaamalanga ennaku 7 ng'ali bweru w'eweema ye. Awo olunaatuukanga olunaku olw'omusanvu anaamwanga enviiri ze zonna okuziggya ku mutwe gwe, n'ebirevu bye n'ebisige bye. Enviiri ze zonna anaazimwanga, era anaayozanga engoye ze, n'anaaba omubiri gwe mu mazzi, kale anaabanga mulongoofu. Awo ku lunaku olw'omunaana anaddiranga abaana b'endiga abalume 2 abataliiko bulema, n'omwana gw'endiga omuluusi ogumu ogwakamaze omwaka ogumu ogutaliiko bulema, n'ebitundu 3 eby'ekkumi eby'obutta obulungi okuba ekiweebwayo eky'obutta obutabuddwamu amafuta, n'ekibya kimu eky'amafuta. Ne kabona amulongoosa anaateekanga omuntu agenda okulongoosebwa n'ebintu ebyo mu maaso ga Mukama ku mulyango gw'eweema ey'okusisinkaniramu. Awo kabona anaddirangako gumu ku baana b'endiga omulume n'aguwaayo okuba ekiweebwayo olw'omusango n'ekibya eky'amafuta, n'abiwuuba okuba ekiweebwayo ekiwuubibwa mu maaso ga Mukama. Awo anattirwanga omwana gw'endiga omulume mu kifo mwe battira ekiweebwayo olw'ekibi n'ekiweebwayo ekyokebwa, mu kifo ekiri mu kifo ekitukuvu, kubanga ekiweebwayo olw'ekibi nga bwe kiri ekya kabona, ekiweebwayo olw'omusango bwe kiri bwe kiti, ekyo kitukuvu nnyo. Kale kabona anaddiranga ku musaayi ogw'ekiweebwayo olw'omusango,
kabona n'aguteeka ku nsonda y'okutu okwa ddyo okwoyo agenda okulongoosebwa, ne ku kinkumu eky'oku mukono gwe ogwa ddyo, ne ku kisajja eky'oku kigere kye ekya ddyo. Kale kabona anaddiranga ku kibya ky'amafuta n'agafuka mu kibatu eky'omukono gwe ye ogwa kkono. Awo kabona ananyikanga olunwe lwe olwa ddyo mu mafuta agali mu mukono gwe ogwa kkono, n'amansira ku mafuta n'olunwe lwe emirundi 7 mu maaso ga Mukama. Ne ku mafuta agasigalawo agali mu mukono gwe, kabona anaagateekanga ku nsonda y'okutu okwa ddyo okwoyo agenda okulongoosebwa, ne ku kinkumu eky'oku mukono gwe ogwa ddyo, ne ku kisajja eky'oku kigere kye ekya ddyo, ku musaayi gw'ekiweebwayo olw'omusango. N'amafuta agasigalawo agali mu mukono gwa kabona anaagateekanga ku mutwe gw'oyo agenda okulongoosebwa, era kabona anaamutangiriranga mu maaso ga Mukama. Era kabona anaawangayo ekiweebwayo olw'ekibi n'atangirira oyo agenda okulongoosebwa olw'obutali bulongoofu bwe. Oluvannyuma n'alyoka atta ekiweebwayo ekyokebwa. Era kabona anaawangayo ekiweebwayo ekyokebwa n'ekiweebwayo eky'obutta ku kyoto, era kabona anaamutangiriranga, kale anaabanga mulongoofu. Era bw'anaabanga omwavu n'atayinza kufuna ebyenkanaawo, kale anaddiranga omwana gw'endiga ogumu omulume okuba ekiweebwayo olw'omusango okuwuubibwa, okumutangirira, n'ekitundu kimu eky'ekkumi eky'obutta obulungi obutabuddwamu amafuta okuba ekiweebwayo eky'obutta, n'ekibya ky'amafuta, ne bakaamukuukulu 2 oba amayiba amata 2 nga bw'anaayinzanga okufuna. Erimu linaabanga ekiweebwayo olw'ekibi, n'eddala ekiweebwayo ekyokebwa. Ne ku lunaku olw'omunaana anaagaleeteranga kabona olw'okulongoosebwa kwe ku mulyango gw'eweema ey'okusisinkaniramu mu maaso ga Mukama. Awo kabona anaddiranga omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo olw'omusango n'ekibya ky'amafuta, kabona n'abiwuuba mu maaso ga Mukama okuba ekiweebwayo ekiwuubibwa. N'atta omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo olw'omusango, kabona n'atoola ku musaayi ogw'ekiweebwayo olw'omusango n'aguteeka ku nsonda y'okutu okwa ddyo okwoyo agenda okulongoosebwa, ne ku kinkumu eky'omukono gwe ogwa ddyo, ne ku kisajja eky'oku kigere kye ekya ddyo. Awo kabona anaafukanga ku mafuta mu kibatu ky'omukono gwe ye ogwa kkono, kabona n'amansira n'olunwe lwe olwa ddyo ku mafuta agali mu mukono gwe ogwa kkono emirundi 7 mu maaso ga Mukama. Kabona n'atoola ku mafuta agali mu mukono gwe n'agateeka ku nsonda y'okutu okwa ddyo okwoyo agenda okulongoosebwa, ne ku kinkumu eky'omukono gwe ogwa ddyo, ne ku kisajja eky'oku kigere kye ekya ddyo mu kifo eky'omusaayi ogw'ekiweebwayo olw'omusango. N'amafuta agasigalawo agali mu mukono gwa kabona anaagateekanga ku mutwe gw'oyo agenda okulongoosebwa, okumutangirira mu maaso ga Mukama. Era anaawangayo ku bakaamukuukulu 1 oba ku mayiba amato 1 nga bw'anaayinzanga okufuna. Erimu lya kiweebwayo olw'ekibi, n'eddala lya kiweebwayo ekyokebwa awamu n'ekiweebwayo eky'obutta. Era kabona anaatangiriranga oyo agenda okulongoosebwa mu maaso ga Mukama. Eryo ly'etteeka ly'oyo aliko endwadde y'ebigenge atayinza kufuna bya kulongoosebwa kwe. Era Mukama n'agamba Musa n'Alooni nti, bwe mulibanga mutuuse mu nsi ya Kanani gye mbawa okuba obutaka, bwe nnaateekanga endwadde y'ebigenge mu nnyumba ey'omu nsi ey'obutaka bwammwe, awo nannyini nnyumba anajjanga n'abulira kabona nti ennyumba efaanana gye ndi okubaamu endwadde. Kale kabona anaalagiranga okumalamu ebintu mu nnyumba, kabona nga tannaba kuyingira kulaba ndwadde, byonna ebiri mu nnyumba bireme okufuuka ebitali birongoofu. Oluvannyuma kabona n'alyoka ayingira okulaba ennyumba. Kale anaakeberanga endwadde, era laba endwadde bw'eneebanga ku bisenge by'ennyumba nga byewummudde, enguudo oba nga za nnawandagala oba mmyufumyufu, n'ekifaananyi kyayo nga kifulumye munda w'ekisenge, awo kabona anaafulumanga mu nnyumba n'agenda ku mulyango gw'ennyumba n'aggalira ennyumba ennaku 7. Kale kabona anaakomangawo ku lunaku olw'omusanvu n'akebera. Era laba endwadde bw'eneebanga ebunye ku bisenge by'ennyumba, kale kabona anaalagiranga okuggyamu amayinja agaliko endwadde n'okugasuula mu kifo ekitali kirongoofu ebweru w'ekibuga. Era anaalagiranga ennyumba okugikolokota munda enjuuyi zonna, era banaafukanga ennoni gye bakolokota ebweru w'ekibuga mu kifo ekitali kirongoofu, ne baddira amayinja amalala ne bagateeka mu kifo ky'amayinja ago,
n'addira ennoni endala n'agisiiga ku nnyumba. Awo endwadde bw'eneekomangawo n'efuutuuka ku nnyumba ng'amaze okuggyamu amayinja era ng'amaze okukolokota ennyumba era ng'emaze okusiigibwako, kale kabona anaayingiranga n'akebera. Era laba, endwadde bw'eneebanga ebunye ku nnyumba, ebyo nga bye bigenge ebirya mu nnyumba nga si nnongoofu. Awo anaayabyanga ennyumba, amayinja gaayo n'emiti gyayo n'ennoni yonna ey'ennyumba, era anaabisitulanga n'abiggya mu kibuga n'abitwala mu kifo ekitali kirongoofu. Era nate bwe anaayingiranga mu nnyumba ekiseera kyonna ng'ekyali nzigale, anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era buli anaasulanga mu nnyumba eyo anaayozanga engoye ze, n'oyo anaaliiranga mu nnyumba eyo anaayozanga engoye ze. Era kabona bw'anaayingiranga n'akebera. Era laba, endwadde nga tebunye ku nnyumba, ennyumba ng'emaze okusiigibwako, kale kabona anaayatuliranga ennyumba nga nnongoofu, kubanga endwadde ng'ewonye. Awo anaddiranga olw'okulongoosa ennyumba ennyonyi bbiri n'omuti omwerezi n'olugoye olumyufu n'ezobu, n'attako emu ku nnyonyi mu kintu eky'ebbumba ku mazzi agakulukuta. N'addira omuti omwerezi n'ezobu n'olugoye olumyufu n'ennyonyi ennamu, n'abinyeeka mu musaayi gw'ennyonyi ettiddwa ne mu mazzi ago agakulukuta, n'amansira ku nnyumba emirundi 7. Era anaalongoosanga ennyumba n'omusaayi gw'ennyonyi n'amazzi ago agakulukuta n'ennyonyi ennamu n'omuti omwerezi n'ezobu n'olugoye olumyufu. Naye anaateranga ennyonyi ennamu mu ttale mu bbanga okuva mu kibuga. Bw'atyo bw'anaatangiriranga ennyumba, awo eneebanga nnongoofu. Eryo ly'etteeka ly'engeri yonna ey'endwadde y'ebigenge era ery'ekikakampa, era ery'ebigenge eby'oku kyambalo, era ery'ennyumba, era ery'ekizimba, era ery'ekikuta, era ery'embalabe erungudde, okuyigirizanga bwe kinaabanga ekitali kirongoofu era bwe kinaabanga ekirongoofu. Eryo ly'etteeka ly'ebigenge. Essula 15. Era Mukama n'agamba Musa n'Alooni nti, mugamba abaana ba Isirayiri mubabuulire nti, omusajja yenna bw'anaabanga n'enziku eva mu mubiri gwe nga si mulongoofu olw'enziku ye, era buno bwe bunaabanga obutali bulongoofu bwe obw'enziku ye, obanga atonnya enziku mu mubiri gwe, oba nga yaziyizibwa enziku mu mubiri gwe, buno bwe butali bulongoofu bwe. Buli kitanda omuziku ky'anaasulangako kinaabanga kitali kirongoofu, era buli kintu ky'anaatulangako kinaabanga kitali kirongoofu. Era buli anaakomanga ku kitanda kye anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi, n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. N'oyo anaatuulanga ku kintu kyonna omuziku ky'atuddeko anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi, n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. N'oyo anaakomanga ku mubiri gw'omuziku anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi, n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era omuziku bw'anaawandanga amalusu ku mulongoofu, kale anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi, n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. N'amatandiiko gonna omuziku g'aneebagalirangako ganaabanga agatali malongoofu. Na buli anaakomanga ku kintu kyonna ekibadde wansi we anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. N'oyo anaasitulanga ebyo anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi, n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Na buli omuziku gw'anaakomangako nga tannanaaba ngalo mu mazzi anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi, n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. N'ekintu ky'ebbumba omuziku ky'anaakomangako kinaayasibwanga, na buli kintu ky'omuti kinaayozebwanga mu mazzi. Era omuziku bw'anaalongoosebwangako enziku ye, kale aneebaliranga ennaku 7 olw'okulongoosebwa kwe, n'ayoza engoye ze n'anaaba omubiri gwe mu mazzi agakulukuta, n'aba mulongoofu. Era ku lunaku olw'omunaana aneetwaliranga abakaamukuukulu 2 oba amayiba amata 2, n'ajja mu maaso ga Mukama ku mulyango gw'eweema ey'okusisinganirangamu, n'agawa kabona. Kale kabona anaagawangayo, erimu lya kiweebwayo olw'ekibi, n'eddala lya kiweebwayo ekyokebwa.
era kabona anaamutangiranga mu maaso ga Mukama olw'enziku ye. Era omusajja yenna bw'anaavangamu amaanyi, kale anaanaabanga omubiri gwe gwonna mu mazzi, n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Na buli kyambalo na buli ddiba omuli amaanyi kinaayozebwanga n'amazzi ne kiba ekitali kirongoofu okutuusa akawungeezi. Era n'omukazi omusajja gw'anaasulanga naye n'amaanyi, bombi banaanaabanga mu mazzi ne baba abatali balongoofu okutuusa akawungeezi. Era omukazi bw'anaabanga n'enziku ye mu mubiri gwe nga ya musaayi, anaamalanga ennaku 7 ez'okweyawula kwe, na buli anaamukomangako anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Na buli kintu ky'anaasulangako mu biro by'okweyawula kwe kinaabanga ekitali kirongoofu, era buli kintu ky'anaatuulangako kinaabanga ekitali kirongoofu. Na buli anaakomanga ku kitanda kye anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi, n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Na buli anaakomanga ku kintu kyonna ky'atuddeko anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi, n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era bwe kinaabanga ku kitanda oba ku kintu kyonna ky'atuddeko, bw'anaakikomangako anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era omusajja yenna bw'anaasulanga naye n'obutali bulongoofu bwe ne buba ku ye, kale anaabanga atali mulongoofu ennaku 7, na buli kitanda ky'anaasulangako kinaabanga ekitali kirongoofu. Era omukazi bw'anaavangamu omusaayi gwe ennaku nnyingi, so nga si byebiro eby'okweyawula kwe, oba bw'anaavangamu omusaayi okusukkirira ebiro eby'okweyawula kwe, ennaku zonna z'anaaviirangamu omusaayi ogw'obutali bulongoofu bwe, anaabanga nga bw'aba mu nnaku ez'okweyawula kwe, oyo nga si mulongoofu. Buli kitanda ky'anaasulangako ennaku zonna z'anaaviirangamu omusaayi kinaabanga gy'alinga ekitanda eky'okweyawula kwe, era buli ky'anaatuulangako kinaabanga ekitali kirongoofu ng'obutali bulongoofu obw'okweyawula kwe. Era buli anaakomanga ku ebyo anaabanga atali mulongoofu, n'ayoza engoye ze n'anaaba mu mazzi, n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Naye bw'anaalongoosebwanga olw'omusaayi okumuvaamu, kale aneebaliranga ennaku 7, oluvannyuma n'alyoka aba omulongoofu. Awo ku lunaku olw'omunaana aneetwaliranga bakaamukuukulu 2 oba amayiba amata 2 n'agatwalira kabona ku mulyango gw'eweema ey'okusisinkaniramu. Awo kabona anaawangayo erimu okuba ekiweebwayo olw'ekibi, n'eddala okuba ekiweebwayo ekyokebwa. Era kabona anaamutangiriranga mu maaso ga Mukama olw'okuvaamu omusaayi ogw'obutali bulongoofu bwe. Bwe mutyo bwe munaayawulanga abaana ba Isirayiri n'obutali bulongoofu bwabwe, baleme okufiira mu butali bulongoofu bwabwe bwe banaayonoonanga eweema yange eri wakati mu bo. Eryo ly'etteeka ly'omuziku n'oyo avaamu amaanyi n'okufuula ne gamufuula atali mulongoofu. Era eri omukazi alwadde olw'okweyawula kwe, era eri omuziku omusajja, era eri omukazi, era eri oyo asula n'omukazi atali mulongoofu. Yesu nkuyita mukwano nga okyalina amalala naffe tukyalire Essula 16. Mukama n'ayogera ne Musa batabani ba Alooni bombi nga bamaze okufa, bwe baasembera mu maaso ga Mukama ne bafa. Mukama n'agamba Musa nti, gamba Alooni muganda wo obutamalanga gajja mu watukuvu munda w'eggigi buli biro mu maaso g'entebe ey'okusaasira eri ku ssanduuko, aleme okufa, kubanga n'alabikiranga mu kire ku ntebe ey'okusaasira. Bino Alooni by'anajjanga nabyo mu watukuvu, ng'alina ente ennume envubuka okuba ekiweebwayo olw'ekibi, n'endiga ennume okuba ekiweebwayo ekyokebwa. Anaayambalanga ekizibawo ekyo ekya bafuta ekitukuvu, era anaabanga n'esseruwale eyo eya bafuta ku mubiri gwe, era nga yeesibye olukoba olwo olwa bafuta, era ng'atikkidde enkuufiira eyo eya bafuta. Ebyo bye byambalo ebitukuvu, era anaanaabanga omubiri gwe mu mazzi n'abyambala. Awo anaatwalanga ku kibiina ky'abaana ba Isirayiri embuzi ennume 2 okuba ekiweebwayo olw'ekibi, n'endiga ennume 1
okuba ekiweebwayo ekyokebwa. Awo Alooni anaayanjulanga ente ennume ey'ekiweebwayo olw'ekibi eyiye ku bubwe ne yeetangirira ye n'ennyumba ye. Awo anaatwalanga embuzi zombi n'aziteeka mu maaso ga Mukama ku mulyango gw'eweema ey'okusisinganirangamu. Awo Alooni anaazikubiranga obululu embuzi zombi, akalulu akamu ka Mukama n'akalulu akookubiri ka Azazeeri. Awo Alooni anaayanjulanga embuzi egwiriddwako akalulu ka Mukama n'agiwaayo okuba ekiweebwayo olw'ekibi. Naye embuzi egwiriddwako akalulu ka Azazeeri eneeteekebwanga mu maaso ga Mukama nga nnamu okumutangirira okugisindiikiriza eri Azazeeri mu ddungu. Awo Alooni anaayanjulanga ente ennume ey'ekiweebwayo olw'ekibi eyiye ku bubwe ne yeetangirira ye n'ennyumba ye, n'atta ente ennume ey'ekiweebwayo olw'ekibi eyiye ku bubwe. Awo anaddiranga ekyoterezo ekijjudde amanda ag'omuliro ng'agajja ku kyoto mu maaso ga Mukama, n'embatu ze nga zijjudde obubaane obwakaloosa obusekuddwa ennyo, n'abuleeta munda w'eggigi. Awo anaateekanga obubaane ku muliro mu maaso ga Mukama, omukka ogw'obubaane gubikke ku ntebe ey'okusaasira eri ku bujulirwa aleme okufa. Awo anaatoolanga ku musaayi gw'ente ennume n'agumansira n'engalo ye ku ntebe ey'okusaasira ebuvanjuba, era anaamansiranga ku musaayi mu maaso g'entebe ey'okusaasira n'engalo ye emirundi 7. Awo anattanga embuzi ey'ekiweebwayo olw'ekibi ey'abantu n'aleeta omusaayi gwayo munda w'eggigi, n'akola omusaayi gwayo nga bw'akoze omusaayi gw'ente ennume, n'agumansira ku ntebe ey'okusaasira ne mu maaso g'entebe ey'okusaasira. Era anaatangiriranga awatukuvu olw'obutali bulongoofu bw'abaana ba Isirayiri n'olw'ebyonoono byabwe, ebibi byabwe byonna. Era bw'atyo bw'anaakolanga eweema ey'okusisinganirangamu ebeera nabo wakati mu butali bulongoofu bwabwe. So temubanga muntu mu weema ey'okusisinganirangamu bw'anaayingiranga okutangirira mu watukuvu okutuusa lw'anaafulumanga ng'amaze okwetangirira ye n'ennyumba ye n'ekibiina kyonna ekya Isirayiri. Awo anaafulumanga eri ekyoto ekiri mu maaso ga Mukama n'akitangirira, n'atoola ku musaayi gw'ente ennume ne ku musaayi gw'embuzi n'agusiiga ku mayembe g'ekyoto enjuuyi zonna, n'akimansirako omusaayi n'engalo ye emirundi 7, n'akirongoosa, n'akitukuza okukiggyako obutali bulongoofu bw'abaana ba Isirayiri. Awo bw'anaamaliranga ddala okutangirira awatukuvu n'eweema ey'okusisinganirangamu n'ekyoto, anaayanjulanga embuzi ennamu. Awo Alooni anaateekanga emikono gye gyombi ku mutwe gw'embuzi ennamu, n'ayatulira ku yo obutali butuukirivu bwonna obw'abaana ba Isirayiri n'ebyonoono byabwe byonna, ebibi byabwe byonna, n'abiteeka ku mutwe gw'embuzi, n'agisindiikiriza mu ddungu mu mukono gw'omuntu eyeeteeseteese. Era embuzi eneesituliranga ku yo obutali butuukirivu bwabwe bwonna n'ebutwala mu nsi eteriimu bantu. Kale embuzi anaagiteeranga mu ddungu. Awo Alooni anaayingiranga mu weema ey'okusisinganirangamu n'ayambula ebyambalo ebya bafuta by'abadde ayambadde ng'ayingidde mu watukuvu, n'abireka eyo. Awo anaanaabiranga omubiri gwe n'amazzi mu kifo ekitukuvu, n'ayambala ebyambalo bye, n'afuluma, n'awaayo ekiweebwayo ekyokebwa ekiki n'ekiweebwayo ekyokebwa eky'abantu, ne yeetangirira ye n'abantu. N'amasavu ag'ekiweebwayo olw'ekibi anaagookeranga ku kyoto. N'oyo ateera embuzi eri Azazeeri anaayozanga ebyambalo bye, n'anaaba omubiri gwe mu mazzi, oluvannyuma n'alyoka ayingira mu lusiisira. N'ente ennume ey'ekiweebwayo olw'ekibi n'embuzi ey'ekiweebwayo olw'ekibi, omusaayi gwayo oguyingizibwa okutangirira mu watukuvu zinaafulumizibwanga ebweru w'olusiisira, ne bookera mu muliro amaliba gaazo n'ennyama yaazo n'obusa bwazo. N'oyo abyokya anaayozanga ebyambalo bye n'anaaba omubiri gwe mu mazzi, oluvannyuma n'alyoka ayingira mu lusiisira. Era lino linaabanga tteeka gye muli emirembe gyonna. Mu mwezi ogw'omusanvu ku lunaku olw'omwezi olw'ekkumi munaabonerezanga emmeeme zammwe, so temukolanga mulimu gwonna, enzaalwa newaakubadde omugenyi atuula mu mmwe, kubanga ku lunaku olwo bwe banaabatangiriranga okubalongoosa. Munaabanga balongoofu mu bibi byammwe byonna mu maaso ga Mukama. Olwo ye Ssabbiiti ey'okuwummula ey'okwewombeekerako gye muli
era munaabonerezanga emmeeme zammwe ly'etteeka ery'emirembe gyonna. Era kabona anaafukibwangako amafuta era anaayawulibwanga okuba kabona mu kifo kya kitaawe. Anaatangiriranga era anaayambalanga ebyambalo ebya bafuta, ebyambalo ebitukuvu. Era anaatangiriranga awatukuvu awaayawulibwa. Era anaatangiriranga eweema ey'okusinkanirangamu n'ekyoto. Era anaatangiriranga bakabona n'abantu bonna ab'ekibiina. Era lino linaabanga tteeka gye muli eritajjulukuka emirembe gyonna, okutangiriranga abaana ba Isirayiri olw'ebibi byabwe byonna omulundi gumu buli mwaka, n'akolanga Mukama bwe yalagira Musa. Yes, hallelujah, hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Mbakulisaayo nnyo mu Bible reading yaffe. Mukama nsaba abankolera obulungi, abanjagalira. Nsigadde nsaba omumbejja wa Yesu ku lw'obuweereza. Omumbejja wa Yesu, lift up your faith altar. Omupya teweerabira mukwano kusubscribinga, kulikinga, commentinga. Mbaagala nnyo naye Mukama waffe Yesu Kristo yasinga okubaagala. Mbagaliza olunaku olulungi olw'essanyu olw'emirembe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Shalom, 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 shalom. Empologoma ya Yuda fuga, Yesu tata fuga. Jesus reign.